ngabo ki bobi oba tu promoting a policy egamba nti tuwagire oba LGBT rights ngokuzisoso wasati tuino kuwagira nga waluwa wechiri nga haba kulembeza abamu sibona nga haba kulembeza abamu munopu buenda babakoze kakati kanso kenzeleke wa Emmanuel katini waluwa ngeri hona leba febio linda kungendeke kwa huna yabu dombo huna yabu dombo binebe nabe mobilaba mwengawe ni yale mdoza kati mwje yo msekera mchikonde elenga tima na mkusika badi mkugama tuge endela mdoza mkuga mantuwe singawe uge endela no vwebiti paka biri ya biri mkaga mdoza ka anyway what's your take kumbere li wakati wechivi na cha nupu na yu kwa dobudu kasake ni kamu fe kwa chivuzo chivavuziza fevyo atenga tulabi nukubu ulirirwa ukuchuza nebwa wakati kiro nebwa bani akubulira misala na twalubudde bwe paka saa 10 nyo kusawa mwobo okola kintu kirala kwebyo bye nkugambe ne biri bitatu wadise ntumanya nti kakati banu bannaffe abakulembeza abamu tebakyabuulirwa ate ne tulina ne bannaffe betwa kwatagana bali munno nga tumayiriza mwe nga ba DP block mwe nyando waza nti NUP erikuta kumulama enkola gana ekyakomyawo ate bannaffe abaliyo ne tubasaba be babanga bategedde ensonga zetuwogera zetuwogera badembe okugamba nti ffe tuvuddeyo oba okusigalayo mwinawe mugenda okukola obufumbo obupya oba okusigalayo ekyo watch the space kubanga twali nde banga lino tulina late kukola ebintu ebyo katulina dembe okukola ebintu sijja kuwanvu yes ebintu ebirabo otakati sebo yagala kwebaza Omanyi edda ogrooming abakulembeze mu bitundu byonna yakogera na Buganda ebigambo bitasaanidde nga babuuza nti mwana waani akoze ekyo kubanga mwana waani kuba amaka gatushepinganga bwe twavanga waka obunagenda mu ekereziya mu kanisa oba muzigiti mu chaki gyasomera nebanga emugattako ettaafaali kati bwe twabanga eyo ne tugenda mu masomero gye tukuyidde nga tusoma ne tuwangalirayo bwe twava ne tudda mu bika mu bukulembeze obw'ennono naye kati mwayingira byabufuzi kati ogenda n'owulira abantu oba oliawo tebategeera ngero zize ziganda nti omuntu awulira nti baganda nkobazaki jambogo bakola batya zikola zitya zijja ezokambunya munaloza nti osobola okweyandiza nova bugeto n'ofuuka kyoli naye notumanya ennono zino edda abantu bazikozesanga batya okufuuka kyebali oba okufuuka omukulembeze kati abantu bonna abatakulidde mu structures ezo abamu basanga obuzibu okutambulira ku instructions zaazo waliwo omuyimbi gwenalambe mabegaawo yali mukatuliki oba mukatuliki naye yatuuka ekiseera agadde siramuse naateekako nenkufiira nagenda okuwulira ekereziya ekuddeyo wadde ebiragiro nti okumuza ate kumitendera tendekewe institutions bwe zaatambulanga kati nga wali omuntu okufuuka omukatuliki oba omukulisitaayo oba omusiraamu n'atamanya foundation gyekiva naye alowooza bulowooza nti olupa olwaleeroekenaka kati mweno newamwe mu byobufuzi bikyuka kuffe bye twakulirako nti eno oba mu nzikiriza yange ate oba mu buwangwa bw'omuntu kakati ekyo mbadde nkuwa nti waliwo omulembe ogenda kusituka ensonga ezo ze mbadde mpa nga tebazigoberera kati ffe eno mwenaale mu gye tuli bwolaba abakuzoganyangabo betwala kakati okujjako okubalaga ekyokulabirako ekirungi bakiyigireko ate nga fulinde omuyo okuyiga yaabo juzi waliwo abambi be nali nyumya nabo naye nga nti mutunuulire mwa Museveni bwe waaliwo obutakaanya wakati wa Uganda ne Rwanda naliwo ensonga ezoogerwa bannamawulire basinkana mwa Museveni nga bavuddeyo ebuzungu
baba aliba chano France International BBC. Ni wakubuze ebintu ebikwata ku Mwami Kagame. Nalaga nti Mwami Kagame mukulu munnange wano taliiwo. Singa nyanukula ensonga eyo gy'obuuziza nga tali wano. Tekiba fair. Tekibeera fair kukatiriza oba naye okuwa view eyiye. Naga nti ekyo sigenda kukikola. Kati ye mu kukikola yali atendeka abantu balabireko ekyokola. Kati mu bino ebiriwo. Kati mu bino ebiriwo. Bana bannaffe nga betwala omanyi besika ebito gy'ennaku zino. Deep block. Leka deep block. Yingira mu institutions eziriwo kati genda mu national media platform. Ebyali Masaka wabiraba. Ekirungi twalinze kwesika bitoji. Ebyali Masaka wabiraba nga besika ebitoji kati bino bafumbirwa. Naagala nti mu bufumbo bwe bagendamu abantu bali babuliddemu. Kakati bo bennyini bamanyi obufumbo. Musingi kyo bakanya bo bali bali twafumirwa twakanya enkola okolagana bage na moku zimba bage na mfuko bonga tulakoze kotship ku obulungi bo bunonizi bwegwa kafe ngabe na arena pawesho je tumanye singo kunye na arena tibanga pwa no bandi bakoze so bulimba oloko agala okuyisa awe kintu kyake era botunulira ebintu bingi ebikoleddwa mu countryside baayisaawo kubanga wano waliwo radio nyingi waliwo ebyobufuzi bingi ekyavaamu baguyita muyaga muyaga gwajja ne bagenda mu bufumbo n'omuyaga omuyaga ne gukola kata obufumbo obwayigira muyaga bubalakira kubanga ekigenderwa abaana be basuubira okuzaala mu bufumbo baganiddeyo bwa bagenda mu bufumbo aba DP babuliddeyo kakati ne National Unity Platform naye ekigendererwa kyakwenyweza naye ffe tugamba kimu kyokka kubanga bangi abali mu NRM abali mu NUP n'abagenda mu bino ebirala bangi bali bamembers ba NRM juzi nali njogera nali ku program emu ne Mwami Nyanzi ne mugambi Mwami Nyanzi wali chairman wa NRM enaplai naye ne kadi yafuwa kwasigala nayo nekitegeeza ki ekyo togiizanga nga muga nti mukomeweeka mukomeweeka tuzimbe eggwanga lyaffe nga tulitambuliza ku musingi gwe mwalaba mwa musibe nabawe ekyokulabirako kiki twandibadde tukola waliwo ebigaana waliwo ebirumira waliwo ekitatuukiriza nga bwe twandisaanye naye nga mubiteesaako ne mulungamya eggwanga ne muga nti kino kikole bwe tuti obanga abasirikale batiriza effujjo ka tubagambeko obanga abasirikale bakoze kintu kye batandisanidde kola tubagambeko naye tuzimbe eggwanga nga tulagwa omusingi ekibiina ekyandibadde kitambula kale ffe tubatunuulira bye bakola tubasaasira olumu naddala olwa nga bamami kakande abo bamanya gabadde asomako kubanga baabulirayo mu bufumbo gye baalaga naye nga kyalibadde kirungi singa mwajje ne waffe kubanga mwalaba wamusemukasitomuyise muyite mu lujju ate dduka ekibabu atekuyinzaokudda nesesiwanezinzaokubanaye ne kibabu nagoze obatu DP block okubavaako okujjaku atenga namma mulinga ababeegaana obufumbo buno ono si DP block bale nalebagamba mukaku oli memba nga boogera naye mwe munawakanya mutya history kakati tekyendaga ekyokubuuza mwempulira nga boogera mpulira basooka ne bagamba bufumbo ate bwe mpulira ne bagamba nti NUP mwana waabwe kati ekimu ku byo ffe twagambye enkolagana nawulidde ebigambo byo byennyini mukamwa gwegamba NUP mwana waffe ffe twamuzaalira ddala kakati ate bwaba mwana waabwe tebusobola kubanga bwabadde buki kwe kubanga abafumbo baba balala ne bazaala omwanaso bannabyabufuzi okuli Lubega Mukaaku Mabikke Norbert Mao n'abalala bangi bakakande baani omulimu gwe baakola okukwatizaako Robert Kyagulanyi Ssentamu okumuc
okumukyusa okumujja mu babobi waini okufuuka Kyagulanyi Center mu munnabyabufuzi tegugenda kwerabirwa kubanga bwe wajjawo by election ye Kyaddondo East bamukkiririzaamu ne bagenda bamukwatizaako n'afuuka munnabyabufuzi mu budde obwo DP yali eguddemu nabe nze Betty Nambooze nalina n'ekintu kye baali bayita bad DP nga ndi munakuwavu olw'engeri Museveni gye yali atijjukanamu ne mawumbidde ng'era ababatiza ekigambo good DP mu biseera ebyo nga Lubega Mukaaku naye anakuwadde olw'ebyaliwo era nga ye ne Lord Mayor Elias Lukwago bakozeewo pressure group gye bayita Truth and Justice nga Truth and Justice mubaalagwa kibiina kya DP naye nga bo bagitutteko nti DP tekyali mu mazima na buki na bwenkanya abakoze pressure group waliwo ne kenyeza okujjukiza fenna wamu ne batugatta ne bannambooze ne bagamba nti abo ba watermelon ate ye Nambooze naye n'abagamba nti naye kati mumugamba ku mulembe gwa Dr. Ssemwogerere abantu nga Mabikke Michael baali bayawukanye ne Democratic Party ng'atandiseewo ekibiina nga bakiyita Social Democratic Party SDP waliwo ekibinja ky'abavubuka abasisinkana Makerere ne batandika Democratic the Younger Democrats abavubuka oluvannyuma bamu bagenda mwenaalemu abalala bagendawo abati naye babaddewo nnyo byobufuzi bya Uganda era bazannye ebifo bingi kati gurupu z'abannabyabufuzi ezo zonna zikuŋŋaanira ate ku Kyagulanyi bwe bakuŋŋaanira ku Kyagulanyi Kyagulanyi yajja n'ekintu kimu nti yaleetawo politics omupya agatta abavubuka naddala abali mu entertainment industry ne bannabyabufuzi abali seasoned mu periodi eyo Kyagulanyi teyalina political party yali azenga independent oluvannyuma bwe yali yeesimbawo FDC negamba tulina kandidati waffe Mwami Kantinti tetumusazaamu tujja ku constitution yaffe tujja kuba tugimenye DP naye neetamuwa kaadi najja nga independent bwajja oluvannyuma ne bajjawo ekintu kye bayita DP reunion DP reunion bw'etandika nze saagyegattamu newankubadde nze ennono n'ensibuko yange eri mu Democratic Party nali mu People's Government eyakiza Besigye naye nanakuwalira nnyo ebigambo bwe byayogerwanga mu DP reunion n'okusinga nga byogerwa mwannyinaze Dr. Bwanika kuba ye ate emboozi yonna yagisamalayizinga nefuuka nti eno tayimu yaffe ya Buganda ne wabaawo ebigambo bingi nnyo ebyayogererwa Dr. Besigye nze ng'omuntu omukulu yali atambudde ne Dr. Besigye nga sisobola kukkiriza nti ne bwe tuba tufunye a new kid on the block tekitegeeza nti nno bannabyabufuzi basanzeewo twerabira omulimu gwe bazze bakola because this is a relay nti tudduka ono nakwasa munnakati noli nakwasa munnakati olwakadde kankubuulire first forward bannabyabufuzi abo bakola ekintu kye bayita DP bro aklode yali ekigatta kyekigambo DP Social Democratic Party erika ekigambo DP People's Development Party ya Bwanika erika ekigambo DP DP yennyini ono ne Mawa Agonza akomyewo Truth and Justice nga Ssenkaggale ye Mwami Lubega Mukaaku ne pressure group gye bali bayita Solida eyali ekulemberwa omugenzi Katolubwamu bw'olaba ebifaananyi nga basayininga endagaano ya DP bro bayita omugenyi eyali yeesibye ettaayi emyufu Kyagulanyi naye bo ne mu kifaananyi wali ndabye nnyo essimu yange wano evuddeko baba kubanga bakutte endagaano yaabwe ya DP bro naye ng'ono awumbye emikono abakoze eki abatunuulidde kakabonero ako kaali kalaga ki no nti
bano bali begasenga yete yalina pressure group te yali wa DP te yali wa SDP naye yali wonga akolagana nabo okay. So mundagane ya soka nabanga bano basake mikono fenanga tulaba yete yalina we yasamuchi mukono chenada mu kulira NUP ebadde formed fast forward aha bali ba guest speakers bamwe yali ba interview formation yes Dr. Kawanga Simoge yes ni chewani na bibachi kiliwa nje ya bali katona ibo yes so chengamba chichino chengamba chichino nti from the word go chagulani te yali ko mu ndagane eno bwe tugendeka mwocha waliwo ekigamba nti DP broke egenda signing endagano neni UP zali nakuzo mwezi nga nya August mau nakola press conference nga 3 August nagamba nga ye major actor mu DP broke nagamba nti DP broke yavao ebigendererwa tebyatambulirwako nolwekyo teri muntu yenna asobola kola ndagano wakati wa DP broke na NUP erati omukulu ono akimanyi nga nange wenkimanyi tewaliwo awo ndagano yakola endagaano eyaliwo ndowooza bwe bwa seruganda bwe tulina ffe ngaaba opposition obutagwa nolwekyo tewaliwo mukago guli fomu gusobolera kumenyebwa fomale naye bannabyabufuzi abatakabanira okuleeta eddembe mu Uganda okukolera awamu kyekikolwa kyokka ekisobola okuwa bannayuganda essuubi kirowooza nti kiri feya eri struggle fe abamu gye twakomitingamu obulamu bwaffe bwonna ono omusajja yatandika ebyobufuzi mukaaku nga muvubuka kati akadiyidde mu byabufuzi byakutakabanira kyukakyuka sirowooza nti nno aba asasudde emyaka gy'amaze mu lutalo luno bulungi bw'abaako ebigambo ebimunyiizizza nga n'ebigambo bino bisibuse nnyo ku kigambo kye bayita service award wewava obuzibu no ngambye nti bisinze nnyo okutunka emabegeri wabadde wajja wabaawo obuntu nga buzimba nga buzimba ne buli kizimba kibaako wekikolaki wekyabikira kirowooza nti nno ogamba nti nno ku ssaawa eno it's just piling pressure waliwo wekiva wali kino ekintu kino ekikolebwa nkiraba it's just piling pressure one ono munnabyabufuzi kwe bayita Kyagulanyi two even on a political party erimu ffe ate abalala ffenna olabawo embeera yampalaniraako kwegamba kati weewuunye gwolowooza nti it is by coincidence nti DP bloko wegezaako because bano basobola to reconstitute themselves otherwise DP bloko yaddayo bye baasayininga bonna nti balikola tebabikola nolwekyo nze mbadde njagala kugamba bweti mbadde njagala kugamba nkoze muli nnyo mwami Owen eyo sinkola nungi gyompisizaamu kubanga tompadde mukisa kuggusa nsonga yange mbadde ngamba mukulu mukaaku akimanyi nti omuntu wabeera n'akatiko ekibiriiti nga kali mukisasonkole akatiko ako nomala n'okakwata n'okakoleeza ekintu kiri ekisosonkolo bato kyakyetaaga oba oyagala kuwambatira kati ka kibi kikagane kuzikira otegeeza ki kati mukaaku akimanye nti kisosonkole kati halo Uganda webale kweleza kwange nonobuganda webale kulaba sebo mbeerako nga nkuwuliza Mr. Owen webale bwana kawoye webale kumanya mukama akumpeerwa omukisa abakulu bonna mbalamisiza naddala onale bonna mboze mubufunze tufunze owa NRM muyabisiike munnange naye mulamisizaako ensonga enkulu yadde otwala kanti ndi gulu obudde yadda kikasatu Mr. Mukaaku oba naleebo mukaaku obusungu n'obunyiikaava abujja omusajja mukulu nina eggwanga ebantu betusuubira abagenda okuba nga batuyambaku okutereeza ebyobufuzi byeggwanga Uganda naye ffe tulowooza nti babalina ekyo kye babasuubiza kye bataabawa kuba kati Kyagulanyi twalisuubidde nti baali badde bamukumaakuma okulabika nga abako kyatusuusiza naye olwaliro obusungu bwayongeza ekkabyo ennaku emuli ku mutima amaze otumalamu omukitegeeza nti side opposition tukyana kirugenda kuwangula kubanga
basajja bakole tulidingira ke gwangu bantu kyoso obukulembeze bafuuse ekizibu ebitiibwa bagenda bize bali twetu kyagoberera bitiibwa tugoberera bukulembeze bwasawo webalenye halo halo sewo wani sewo webale tuweleza webale kulama nao nayogera kwa na Ramazani nga sezike wano mkono na babinyi yes sewo kakati sabo kusoke ya dalo kweba za madamu na mboze mpli wapu mruji iwa likufanga wera mspago no mwami omkulembeze wafu kakati sabo kusoke kubuze chivuzo mkuru mkaku omkuru mkaku ebanga lyo nayo naye abaddewo ng'ajja atambula ng'alaga nti alimu struggle naffe olw'okuba nti kati atandise okukuta n'aba NRM y'ensonga ki atandise okwekyusa kale asembayo halo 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 gwe asembayo seba amanyago ne wasinzidde amanya n'eddoboozi senoka Christopher namusiza ku mukulu madamu ticha yes mwebaza nnyo byakola n'enteesa ennungi madamu ticha emwagalira ebintu abyogera mazima yetakyusa kigambo ki nze nkimanyi madamu ticha mukwano gyo gwa honorable Mpunga lero time watuka nayogera n'agamba nti lwali mu lukiiko n'ayogera wadaye mukulu mukaako ali kimu amanyi be balibeerawo pakati ensi ekyuka ate se bali ku situago buli kanaku naffe situago twagiune tetumanyikiddwa katwezi oba talina nakovu yakyagulanyo yabizinaffe tuziyina mwebalenyo mwebaliddala lwakadde kanzize waho nawe bunambuze era nga bwasibula tuginayo kyembadde njagala ogamba nti oba pressure group oba mukago oguyitibwa DP Block tukirize nti gwali overtaken by events okay. Endagaano gye baakola teyakola ate tewaliwo na mukago mutongole okay. Na NUP gumenyebwawo mu butongole naye ng'enkolagana y'abantu bonna abali ku opposition yeetaagisa bwabaawo ebigambo byendabye kati nga batandisosolooza mwavuma kabaka mwakola ki abantu abamu ebintu by'okwagala kabaka waffe tetwogera byogere tubirinako obwagazi bungi nnyo n'ensi ebitulabako era byetumanyiiko okuddira amawunuka abantu ne batandika n'okyusa ebigambo mbugenderevu nti okuva edda nedda mwami mukaaku abaganda babanja kabaka munnange era teeka kabaka aboneka bubonesi nga bayiya n'ennyimba ne bagamba ssaabasajja afuluma ddi tumulabe kati abantu bwe baba bali mu bweraliikirivu bali mu nnaku ya kabaka waabwe ne boogera ebigambo no ate n'obateeka ku bantu abalala b'otalinaako control mu social media waliyo abantu abalina zi fake account b'otalinaako control ne tolina woogamba nti NUP yatudde nekola resolution ku kino kati agambye mwe kibiina kino omanyi ku bintu oyinza ebinyambaza kati ovulo mbuliraho be basajja okugamba nti n'abantu abo ekibambaza ovulo basiyaza era mubaamu ne pampa kwegamba ng'olaba bulabi nti bannaffe batukyaye ng'omukazi bw'anakyawagana n'omusajja gwalinamu abaana Saalongo n'alyoka adda mu lujja n'agamba nti oyo Saalongo tamalaako ng'ate amulinamu n'abaki n'abalongo kwe kugamba nti omuntu bwe yawukana naye nga waliwo bye mutakkaanyizaamu walibadde ofuba nnyo okubuuza ekyasooka nti ekinene ekyatugatta era mmanyi nti bamukaaku bekoloobyebwabwebaba bakyali interested mu liberation ya Uganda era tujja kumala nga tuli wamu kubanga edde olutalo lw'okwenunula lukulu nnyo gye tuli n'okusinga kati kuno okunyiiga okw'ekiseera owulira kwogeza abantu ebigambo ebiri lesa neyaengo nga sina byabufuzi nkugambye nti tebiri fundamental.